Mwati, omvuzi wa motoka z'empaka ponsi ya Lwakataka, wala bisenga kasanga bw'amaliridde okuvuganya mu mpaka za kabale galale ezinabaawo omwezi guno. Nsuubira nti mazima gali nti ebukumo ntadde nina vibe gye ntadde ku laale olw'ensonga laale ndimazemu ebbanga ddene kati ndi myaka 23 nga nvuga laale kitali kyangu. Ono okwogera bino abadde Kyebando. Amangu ddala nga mazze okukakasa nti empaka za kabaleega zimaze okutongozebwa era annyonnyodde nti omuzannyo guno agukoze mu Likoda abasinga obungi muzannyo guno gye banaalwawo okumenya. Wano abadde alaga nti bangi ku bavuzi ba mmotoka z'empaka abamannya omuzannyo gwa mmotoka z'empaka baguvaamu mangu omuli Chip Adams, Chairubega, Karim Hirij, Moses Rumala n'abalala era nga bano baasigala ku mitima gy'abawagizi b'omuzannyo guno. Omuntu yandyebuzizza Lwakataka abadde n'ebizibu enjolo asobodde atya okwekumira mu muzannyo guno okumala ekiseera ekiwanvu. Yasi baba kozi nga funa sponsor omutuufu nefuna obuwagizi obutuufu nze mmanyi nti empaka za Afirika okubeera champion wa Afirika kyangu nnyo. Guno ogenda kubeera mukisa gyali singa awangula empaka ze kabaleega kuba bukyazeetabamu tamalangako mpaka zino wabula zo empaka alina bwaziraba. Mazima gali nti abawagizi bange baba amafuma kufuli zingi timu n'abampagira nga banabaga nti mmotoka z'empaka tufuna sente tusasusasusa bantu abamanyi nti balina okusonda sente ez'amafuta ez'okukozesa nga bamanyi nti basuubiza baleete sente abintu tuvuga laale nga tuli mu mbeera nnungi zemanja baba amasanyu. Lwakataka bwabuziddwa oba akyasobola okuvuganya n'emmotoka z'empaka eziri ku mutindo ezivugibwa ensangi zino agamba nti talina mmotoka gy'atya. Wabula bwe nali njiga nayiga mmotoka ng'omuntu saayiga kika kya mmotoka balina kuba nnungi nnyonnyonnyo abamanyi sitole wange navuganya nga basajja munisipola bavanga ebweru nga balina zi N12 N10 N11 the broad life nga zembuka mmotoka nkole ya wano. Nga tannanyuka muzannyo guno alina ekirooto ky'okuvuganyako mpaka za Afirika singa wabaawo abavujjirizi ab'enjawulo. Tusabe Katonda kabyenfuna obusobozi bw'essente nja kulabika mu mpaka ezo sawa. James Manja, Ntaddewo, Amasukuru.